Uno omutemu eyatta jjajja Ichuli avuddeyo ne yeweerako obujulizi akatambi ogenda kafuna maaso awo takomye ku ekyo n'atubuulira n'omuwendo gw'abantu abalala ate bagenda okutta era nga guweererako ddala bannange tusabire ensi yaffe. Prima Kadashi akatambi k'ak'obuseega akatambudde avuddeyo ne yennyonnyolako mutabani wa Jose Chameleone Abba Makasi naye wamma yabikoze era guno omulembe simanyi waawe tugenda kulaga. Baby Gloria bamuyisizaamu eggaali Irene Ntale naye mwina masa omugamba mutya mwasibye mutya bantu bange kansubire nti muli bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video no mujimpe like era nesaba goina atandaba kusubscribinga wano ku Suvia News Extra mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell olemesibwanga byonna bimba nteekayo wano ku Suvia News Extra nnyo kusabirako mwina abalwadde abakosefu ntisaba ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano. Suvi Airport pick up on the transport service banange tutambuliza ddala abantu so weyine Suvi Airport pick up ate togenda kwejusa munange sigenda kulwisera nga kutalese nabya nakubiere mbadde mpisa ayita kwe kusinkana ono omwami eyo ku page ali ku TikTok nga yeewana nga agambanga y'omu kubatta jjajja Ichuli. Takomye ku ekyo n'ayogera n'omuwendo gw'abantu abalwadde nti mu gavumenti mu ddwaliro lya gavumenti bagenda kuttayo abantu abasoba mu 100 ate mu lya private wo bateyo abantu abasoba mu 30. Si bigambo byange wabula akatambi kaakano wano soko kalabeko omutemu ono nga yeewaana ng'awera enkolokooti. Tusaba bannaye poliisi ya Uganda etuyambe ku mutemu ono kubanga agamba yatta jjajja Ichuli si ye yekka nakati ali mu kwewera ate ku bantu abalala. Omanyi bannayuganda muli bakujjukiza ennaku ntono navayo ne mbagamba tugenda kuttayo abantu 100 mu malwaliro ga gavumenti mu private tuttayo abantu nga 3 ng'abantu abo tugenda bateekawo ekibeera dati bafudde Ebola so that World Organization esobola okutuwa ssente zinatutambuza ngaffe Uganda kuba nti tuli bulungi. Ate ntwala okwebaza kuno President Museveni musajja mutegeevu nnyo ate ali intelligent ategeera okusakira eggwanga. Kati ngenda bagamba kino that twasobodde bino ebyokubeera nti yagalawo wano enamugongo ne batasobola gendayo World Health Organization yasobodde otufunirayo trillions 6 era zigenda otutambuza ng'eggwanga. Kaakati eyo koodi yawedde koodi yakubiri tugenda kutayo bannayuganda 103 abalwadde mu malwaliro tugenda bakuba empiso muffe tubateeke ekibeera dati mufudde Ebola. World Health Organization esobola okutwongera ssente endala. Nebaza Museveni kubeera musajja mugezi asobola okusakira eggwanga. Tugenda bakuba empiso kutandika n'ekino embeera kutandika n'olwaleero. Okitegeera ekintu ekisobola oba olinayo omulwadde mu ddwaliro lya gavumenti oba mu private manyaka akayiso kalumye afudde ki afudde Ebola tufune ssente. Okitegeera tetuli bulu omutemu bw'atyo munnange bwavuddeyo nga yeewa obujulizi era agambye nti akatambi ako ke balimu ne jjajja Ichuli mbawo yali agenze kumubega musajja wattu nga tamanyi yali aseka alya n'omutemu naye nga takimanyi bannange kalongera okusaba Mukama amuwummuza emirembe munnange yonna gy'ali wenkuzaako eno ewa Irene Ntale munnange olunaku olw'ejjo yalabiseeko bw'atyo n'omuhazibandi ekyamazima bonna balabika bulungi okitegeeza Irene Ntale omwami we amulabirira bulungi n'omwami naye mukyala we Irene Ntale amulabirira bulungi nnyo ddala. Omanyi yagamba ye omwami we si wakwemonkolerako mbwina ate simanya kaserefi ate simanyi biki bali mu kulya ne beekwata ebifaananyi bali mu kisenge ne beekwata no omwami we si wa bifaananyi. Bwenkuzaako eno ewa Baby Gloria munange olunaku olw'ejjo yavayo n'aterayo akafaananyi ako nga wookalaba naye ng'alaze mu kifuba ng'amagumba kale gavuddeyo nnyo nnyo. Manyi mwana alina obulago bulungi buwanvu bulinga bwa ŋŋaali naye maama abaana b'okumutala guno abashosho in-laws kye baamukoze baasasabudde omwana ne bamuvuma obulago amagumba alabika bubi bannange kye bataayogedde bantu bange nga tekiriiyo. Naye nga we tulina nga tumanyi bulungi nnyo obulago bwe butyo bwe buli okiwulidde abantu tulina obulago bwa njawulo
naye nga ne Honorable Justin Nammere asazeewo ate n'ayingira mu nsonga za mukyala wa Biswanka. Omanye ennaku zino omukazi abadde ali ku social media ng'akaaba asaba buyambi Biswanka okuva we yamufunisa olubuto paka kuzaala n'omwana buno obudde ebbanga lyalimu yamusindikira emitwalo 2 gyokka ate nagyo n'amaana agimuggyako. Abavubuka b'ennaku zino kiki ennyo lwaki oba ozaala nga tonneetuuka ate kwotale n'okuweebuula omukyala. Omuyimbi nalabye omukyala alajana Honorable Nammere Nyamba Mama Nabanja tuyambe omukyala oyo enkya tulina handover mu Ministry of Local Government enkya bankwasa office ne senior minister wange Honorable Bala bakwasa ye nange bankwasa omukyala oyo mumuleeti kusaba single mother tusoke tuyambe omukyala tweyanziza ate abakyala tuforcinga nnyo kintu olaba ng'omusajja atabuse he has lost his way takyakuliko takyasobola kutambulira mu kitiibwa naawe mufeeko naye buli kaseera kuleekaanako tujja bakyajinga kubanga mulimu kukozesa omwana omutebujje mu lutalo lwammwe. So please nga bwe wandajanidde Calvin kwempadde obuvunaanyizibwa akuleete era mwenna tubayite enkyamubeewo mu handover yaffe you are all invited ssaawa 3 zennyini ku local government mujje nga bakwasa emmundu za president emmenyi mu kulwanyisa enguzi n'okutereeza eggwanga lino nga bazikwasa ofiisi. Mujje mikwano mubeerewo omukyalo oyo mumundeetere nja kumuyamba setolinge atandike okukola alabirire omwana we. Bannaye tweyanze gabatuwagira abatwagaliza nammwe tweyanziza. Bw'atyo omukyala Biswanka Honorable Justin Nammere amuyisa ate amuyambeko atandika akole yeesonyiwa omusajja. Tokomye ku ekyo Honorable Justin Nammere agambye nti buli wosikanga omusajja ng'olaba buli womugamba ku nsonga z'omwana akuvuma ng'okugeza nga Biswanka wavuma omukyalo nombu namagwantala kisiru kyawo oba tekiina magezi mwesonyiwe ate nga ggwe otandika opambana n'abaana bo bibadde bigambo bya Honorable Justin Nammere. Banange bazadde banange twesabire nnyo simanyi kiki kyatuuse mu ggwanga lyaffe. Oh my God, abaana ennaku zino batta obutambi obw'obuseegu tebakyayina nsonyi wadde n'akatono tuba tukyalikuukira bukisitu ate simanya Shani Lips ate Prima Kadashi munange naye bye byabitadde naye ye omukalukalu tajja buseera mulina maaso awo nga yeewozaako kati aba makasi bannange omwana ono omuto bannange abaana beekoze ebintu ntuuso. Abazadde twongere okuteeka abaana baffe mu ssaala naye ekitali ekyo bagenda tukubisa pressure bagenda kutulwaza ebirwadde bagenda kutuleetera buli kimu olw'ebintu bye bakola. Oba guno omulembe ki abaana tebakyalina nsonyi yadde kati Prima Kadashi munange ono boyi waffe gwe yafuna ate kyeyamukoze omwana mbu alabika nabisa ekiso okusinziira ku katambi nga bwe kafaanana. Sitera kwagala bireeta wano naye ate abazadde tusabira abaana baffe kati jostede buno obudde essanya erimuliko lya Mwoki wa Gonja wamu ne. You're not going to blackmail him mbukubanga you're going to tell people you're going to share needs you're going to photoshop kale if he's gay he's still my man. Oisegede if he's gay he's still my man. I'm going to choose him today and tomorrow, so please find a way to heal. Mudia my ex-friends, he moved on. Bobo oli gay. Harith nakugamba yetayagala beera gay. No nyiga kubanga yagadde omukazi. Namteeka mu public. Mukwano, your healing is going to take long. Because Harith alina Prima Kadashi. You're not going to blackmail him because we are going to speak about it and we are going to talk about it. Go subscribe on my YouTube channel Prima Kadashi. Sawa yonene na tugenda kola show tujje twogere. Mukitegedde. Otherwise me and Harith we are still dating paka last. Not until God says Prima and Harith mukoma one. Bw'atyo Prima Kadashi ayongedde okakasa nti waaba muyaaya abeere waaba bisekisa abeere bannange naye nga maaso wano waliwo abakyamukalakkalanya nti mukwano itawo wano otubuulira omwami wo storage tebinaba kuggwa nno nyongera obbajukiza sokolaba akatambi kano ate nkongereyo amanzi n'agaleero tewali budde. Kola live otubulira wakibba wakutte mu kabina. Kola live. Mama kazibe njoka. Afadhali oyisa amatako ku ttaka.
Stadium olaba n'omwana omuto enjoka enfana nga zimuluma emabega ateeka amabina ku ttaka bajjo ku bajjo omunyo ne gwekulula ku ttaka takwatayo naye gwe n'okwatayo toswa akwata mu kabina naawe ate temutuli tonimba mbuzi abadde enjoka obwo busiyazi bwennyini kayogenda kutunnyonnyola otya mukwano si constipation binga aganye okujja nywawo yogati oddukane nnyo detoxuwa sirimu andi kirinza opame nonkwata mu kabina mukazi watusi abadde atukijjirako wano jangu ku live otunyumize munnyange musajjawo bisekiso akikuba left right and center habula bannaye musajja gw'oswazizza omukazi ng'abadde atukikinyalako wano nga yabadde ajerega babba b'abantu nga yabadde abapimaapima yabadde apima abalungi yabadde apima ababi mukwano ate ludda katukukubire ku bugalo webale kujja mu bulamu bwe tubadde tunaayogera ki omumazi akajanja Suvi Airport Pickup and Transport Service bakasitoma baffe abalungi nyongera okubajjukiza nti emiwendo gyo twagisaliddeko ddala nga woolabaawo ate nsiiba nkibagamba nti bookinga Suvi Airport Pickup and Transport Service mukwano nze siseererako ddala oyagala kugenda mu kyalo oyagala kukima mu kyalo oyagala genda ku pate oyagala genda ku birthday oyagala kulya ku zizo kiki oyagala okulya oyagala kunona ku kisaawe oyagala kutwala ku kisaawe bookinga Suvi Airport Pickup and Transport Service ate badiyale wojja nongamba munange baddala Suvi sente zonna zirabye naye ekyamazima siziwezaawo nja kusalirako oba okitegeera kati so gwe wenna atanaba ku bookinga Suvi Airport Pickup and Transport Service onongojja n'akusalira nako olinze eki mukwano bookinga Suvi tweyongere Bannayuganda abawangalire South Africa okusaba kwammwe kutandise otuukirira. Gavumenti ya Museveni ne Prime Minister Mama Nabbanja wuuno atandise okubafaako era ssaawa yonna mugenda funa obuyambi. Uliriza. One of my daughters brought me a clip when a Ugandan was being asked by a gang of people. I think that clip has moved almost to everybody here. And he said, I'm from Uganda. Why are you doing our business? So I took trouble to find out from our foreign mission in Pretoria, who are doing everything possible as we speak now to make sure that Ugandans who are in South Africa are secure. But that one is not enough. And you are aware we have not been having cabinet. We were shown in the other day, the day after yesterday. And the Minister of Foreign Affairs, apart from the others, is not yet shown in. So I think I will undertake as a Prime Minister and lead of government business in Parliament to do something so that our Ugandans in South Africa are safe. Ndowooza muwulidde Nabbanja lwe yasemba otugamba ebigambo ebifaanaganako bwe bityo yali atugamba Kibalama nga bwe baamukwata mbo ne bamuteekako emisango simanyi gy'okukuba poliisi simanyi biki era gy'ali twaddamu omubuuza Kibalama nga atunyega nga tatunyega okumanya abantu bano babi n'omukyala we olw'okuba yali abeesibyeko nnyo okubanja omwami we n'omukyala ne bamutta obujulizi bubulire ddala osegedde kakati awo ne tuvaawo saawa zino mu ggwanga Uganda muli mu kumenya mayumba g'abantu owulira abantu babonaabonera mu ggwanga Uganda okutuuka ku extent egamba waakiri ngende Somalia bomu gye zivuga waakiri ngende Afghanistan bomu gye zivuga waakiri ngende mu malungu okubaako n'obulamu okubaawo ng'ewaka buggwawo kakati e Uganda bakyakulaga abakalamojja abafa enjala buli mwaka ne bakuwa lisiti mbu 1,300 bafudde enjala muganyo bakolako muganyo bayamba mbuwe munaayambira ab'esawusi mulekerawo okugasira itinga mmwe nammwe
sente muzikwata ne muziwa ba YouTuber just kujja ku deceiving ansi kubayamba kulimbalimba banna Uganda then musobolo bafuga ne mukwata obuwumbi 5 ne mubuwa ba YouTuber ne mukwata obuwumbi 10 ne mubuwa abayimbi obuwumbi 30 ne mubuwa abayimbi nga bakalamojja bafanjala sente ne mwezigabanya mu parliament gwe Nabbanja sente zokka z'oyina ssaawa zino zisobola okusasula ennyonyi ya Uganda Airline buli mwezi ng'eyina beekime South Africa n'ebazze Uganda tebyetagana kutuula mu bi parliament muyina ne sente zonna muzeddiza olina atuuka embeera nga mu butuufu nga okubeera obubeezi ewaka mu butuufu ng'alina kutambula abaana abatalina musango mubatadde mu makomera buli lucha muwamba kati mwagala gezaako tulaga nti South Africa ekoze bannayuganda ebibi bingi okusinga mu bye mukola okutubuuza ngeri ki gye twajja wane South Africa mbu ekyo kibi nnyo okusinga bye mukola musooke musitopinga ebikolobero byammwe mulekerawo okukola agakolobero gammwe ku bannayuganda then olwotandika okuteesa ku nsonga y'emirembe engeri abalala gye batuyisa kyogamba olw'okuba mwe mutufuga kati mwe mutuvunaanyizibwako ku kutusiba mwe muvunaanyizibwa ku kubonaabona kwaffe mbw abalala we baba batubonyaabonya ate bo babi nnyo mwe muli balungi mulowooza tuli bafala temusobola kuyamba munnayuganda nedda senga musobola omuyamba lwaki mumenya amayumba gaabwe ne mubatwalira obumere mbu atwalira bannayuganda mmere mbusimanya abamenyeddwa amayumba n'akakadde kamu azeeko ki mu Uganda nga we mugiraba sente zonna muzigabanye buli kimu mukyonoonye yemmwe muleetera bannayuganda okuva mu ggwanga lyabwe okugenda okunoonya emirembe teri ayagala kuva waka we mwogera lulimi lwe lumu wali bantu b'okuze nabo naye ebitujjayo bizibu n'osalawo n'ogamba obagoonya zindiira mu mugga kazindye naye nga nwana ataliso ogendako mu nsi endala okulaba nga nsobola okulabirira abantu bange waka bwe bulamu bwe butambula yemmwe bizibu yemmwe misota si basawusi tebakulimba eggwanga mwe mwalyonoona ne muli fuula lya ddala gasiya awedde emirimu bawaiswa mufumbira bali makomera tebalina kye baakola teri aboogera nako ba edi mutwe baakola ki gwotalabangako nti akubye gundi oluyi eva omusajja ow'emirembe bonna bali makomera balina famire zaabwe okumanya muli babi kibalama mwamutta ne mumala okumutta mwagenda olaba mukyala we asigala abanja omwami we ne mugamba okuzikiza ebintu bino n'omukyala tumutte ne mulyoka mutuleetera ebiwulire mbwa nti yafiiridde